Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shadi ya uyo alimu maziga. Ngo musajja abadde yamusubiza simanyi weereza nga sente tusabolo okwekulaakulanya. Abantu be musanze ku social media Bakadama nkibabuulira. Mukyaka abanya amaziga bwe munaaba temwegendereza. Olaba n'omusajja gw'ozaddemu abaana. Akukubye empeta, akujje ne mu bazadde, naye asobola okwekyusa. Olulimi lulina sente etalinda. Omuzungu yakola sente nadda ne mukati ne yeewogoma. Wuuyo ali mu maziga mumulabi. Wuuyo ali mu maziga. Ate naawe ali wano oli mu kuseka. Seka mpola. Kuba naawe saawa yonna kikutuukako. Omanyi wano mwafuuka baana mpulira zibi. Abanna mweri bakaba mweno muli mu kutema bulali. Naye naawe onaaba tozuukuse saawa yonna naawe ogenda tandiika amaziga. Nze nkubuulira out of experience. Abasajja twazudde obukodyo bungi obubajjako sente n'okubeebakako. Bwe munaaba temuzuukuse. Waliwo pulogulaamu gye njagala gye ŋŋenda okutandika saawa yonna. Pulogulaamu eyo naddala mmwe Bakadama ne Bassekadama egenda kubazuukusa nnyo. Shadiyo oyo nno alinga wa kusatu. Waliwo n'omuwala omulala yakola emyaka 8. Ngera senta aziweereza. Aba yasoka naweereza abantu be, naweereza mama nazirya. Naweereza tata nazirya. Nasembyayo sister we. Esente nazirya. Yagenzo koma wo emyaka 8 nga tewali wadde ne sente n'enuso ekikumi. Wobeera gwe abantu abo bakolotya. Mama alide sente, tata alide sente, osembyeyo ne sister. Okomi okubiyeche emyaka 8 ogenzo koma wo sente tewali. Oyinza kola ki? Oyinza kukola ki ku bantu? Pologulamu egenda kutandika, pologulamu eyo saawa yonna. Era gwalaba video eno, mfollowinga, osheyalinge, okomentinge. Ku YouTube, kwe bajita manya amazima agakawa. Tugenda kuba buli muntu touch. Saagala kuvuma nze. Naye obusungu bwennina. Kuba okulya sente Bakadama. Bannange, naliko kucheyo. Atenga ndi musajja ennaku eri ku kyeyo atagenda nga yoko gw'ogimanyi bulala none yali agenze yoko naye sente ya Bakadama tesaana kuliibwa okitegeera pologulaamu eyo nkugambye egenda kubeera nga ku TikTok kuno tugenda kola nga live ne recorded messages sorry ne recorded videos ne ku YouTube wano tugenda tekanga ubu clip abagenda okwagala ngo okulaba full video oba video yonna namba egenda kuberanga ku YouTube gwe botuka yiwandikamu manya amazima agakawa abantu bangi begonzezo manyi tulino obukodyo bulirucha tweyongera obukoyo kunonya obukodyo chi bwe tulino baita mtu bagonze mitima mberenga mtu wa senti kati twakolaga tukolagana n'abasawo oshigide abaganda ne bana abekinansi ne twebika ne bakuteka ko makeup kubanze wemba silimu bintu bine ebirala ndi musajja muzanyi wa bina Uganda nziwandika nzitendeka ate nzizanya kati waliwo makeup gwe balesenga alabira ddala omusayi abagala ekifana nyecho nja kiba wako nkibawe mulabye filimu gensembye yokola mbutufu obato manyi eroga amanti ono gai ya accident akonkaba waddereero waliwo makeup abana ayagala ekifaananyi namba yange eri kubayo ojja kungamba oti kojampata tuweereze kukafaananyi kewangambye abasajja ennaku zino kebeekolera bingi naye tugenda bisomesa musaawa yonna shadi yali maziga mumulabi mukazi watu milioni 12 ku Uganda ya leero niwe ba Uganda yedda sente mpitirivu naye omuntu azirya nga talimu atayinza n'okuba ali mu kweyagala bweyagaziye nga talina kye yakoze mu sister wange toddamu kwesiga musajja gw'osanze ku social media omuwe ekintu kyo abasinga bayaayi kuliko abatuufu naye ku kikumi ndowooza kuliko babiri oba omu oba bataano abasigadde gabbikondo mfollowinga
o sharinge o commentinge mbagambye nti ne ku YouTube emisomeyo gigenda kubeeranga yo kubuusa mmwe tugenda kuogera mazima agakawa bangi mugenda kunvuma mugenda kunyigira mugenda kola byonna enze ebivumo tebindi yangako ebivumo tebinzi tangako siulilanga konti bivumo biso omuntu era gwagenda okunvuma wetegeke kuba kyemanya ebivumo byakuno bye muvuma byakuwemula nze bampe muladda ate nange nempemuka nange nempemula n'abalala okitegeere kati tugenda kubaza okusa ngenda kubaza okusa gwe followinga channel ne video eno Nsaba ogisheyalingire banno group eziri ezabanno abali ku kyeyo ba followinge ko jampata kuti ku YouTube bagende ba followinge ba subscribing ba commentinge owandikamo manya amazima agakawa egenda nyiza banji egenda kunyiza banji era ngenda kuba mu bunkenke ngenda kuba mukutya na yesiri na chakola enaku enzita ntulebu tuuzi ochitegede kale followinga sharinga commentinga program ejja nadala mwe bakadama teri mtu agenda kulaba program eno egenda tandika nine ebintu byanatumye biri mukutuka sawa yonna tutandike naye teri agenda jiraba addemu kubibwa omuntu yenobo okuferebwa naye mwe mutegaga butegesi birabo byakumpa anze mbabulira kale nkomyawo checho chetulino kola shadi ya alimaziga bamubye milioni 12 gwe bajja kubba bukadde 10 bukadde 2 bukadde 4 bakutunze n'ekibanja ne nyumba zeze obupangisa ze wagula obaze wazimbisa ngona abanga tolabye pologula mobeli so toli kumyenga lijoji obali gule banange babazibama so salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.